Sebo Babakuza abaana baabwe nga babatendeka kuwoolera. Ffe bazadde baffe baatukuza batutendeka kusonyiwa. Buli atukoze obubi tusonyiwe. Oli bwakuba oli otuuse ne kutama eddala. Naye ate nga bo baakuza bagamba baana baabwe era batendeka baana baabwe kuwooleranga ggwanga era ne babatuuma ba muhoozi. Okitegeera. Kaakati ye mukulu Museveni atuuleyo ne yeematiza ne famire ye nti balokole era bali near God. Ba next to God ne beematiza bulungi nnyo ne balowooza nti okutulugunya bannayuganda emyaka ana gy'amaze nga atulugunya bannayuganda ng'ababba ng'abasanyayo ng'ababbako amataka ge agenda kujja agambe bugambi kagambo sole bannayuganda badde mu mbeera era bateeke era bamusonyiwe. Museveni mukulu mukwano, sorry cannot fix anything you have done to Ugandans in 40 years. We want you to say sorry when you are stepping down. Twagala oyogere sole ng'okwata obuyinza bwa bannayuganda ng'obubaddiza. Twagala oyogere sole ng'abaana ba Buganda n'abannayuganda boosibidde mu makomero obwemage ng'obatadde bali bweru. Naye okuvaayo gwe ne famire yo ne mudda ku katuuti nga muli awo kweggamba muli awo mukinagguka ng'akimezezza ogw'omusana musaba sorry to Uganda and Baganda at large, but you have promised to crush us. Abaganda abakuleta mbuyinza taata amukulu Museveni bewewerera okukurashinga saabasajja nantawetwa saawa zino ovaayo weetonda. Mwe abaana bammwe mubatendeka kuwoolera ggwanga. Abaana bammwe mubatendeka kubakuuma. Abaana bammwe mubatendeka kuwoolera eri abo abaabayamba ne babatuusa mu buyinza. Ffe bazadde baffe baatukuza batutendeka. Munnange musonyiwanga munnange musonyiwanga ki ekibagoba okutwetondera. Basaabalwanyi mutandika muti okwetondera ebiyenje. Mutandika muti okwetondera pigs as you call it, pigs as you call us, pigs. Mukulu Museveni taata omulungi tukwebaza webale kwetonda naye okwetondako tekwakkiriziddwa olwa ensonga ezitali zimu na zimu. Twagala ogenda okwetonda ng'otudde ekkololo ng'okutta omuzindaalo nga waliwo abantu bonna abakwatibwako ensonga ezitambuza eggwanga Uganda ne ba stakeholders abali mu ggwanga Uganda nga weetondera bannayuganda nga kubanga ogenda kukwata obuyinza bwa bannayuganda be wamunyagako n'ebyabwe obibaddize mu butongole bannayuganda basobole okwekulembera nga bo bwe bawulira baagala okwekulembera era beerondera omuntu oyo gwe bawulira gwe balinamu eddembe gwe balinamu emirembe gwe balinamu essuubi okubakulembera mu nsi yaabwe. Naye oba okyataddewo resistance ng'okyataddewo ekibuli ng'olaga nti gwe ogenda kufa n'omuntu era olirwedde okutusaanyawo nga watusabuukuludde n'amagye gali ge bayita ag'ekitalo ennyo agambadde obukookolo n'ogatulaga nga gali ekkololo. Novaayo n'otulaga buli kimu otwewerera. You are going to crush each and everyone atabangula eddembe mu ggwanga Uganda and you are busy apologizing for what mukulu Museveni? Before you apologize to Ugandans, you first go and apologize to your mother ko kundeka eyafa kiikidde ensingo nga mkiikidde mutabani we. Mukulu Museveni okwetondako tekwakkiriziddwa bannayuganda era tolina nsonga lwaki weetonda. Ye lwaki weetonda ki ekikugoba taata? Weetonda tukusonyiwe eki wali okoze ekigwe saabalwanya yatulwanirire yatuleetera eddembe ate otwetondera watukola ki? Basajja mmwe nammwe mukimanyi nti eyo gye mutudde gye mubwegeredde gye mutulidde ku nsimbi y'omuwi w'omusolo gye mutulidde ku misaayi gy'abannayuganda nammwe mukimanyi bye mukola bikyamu. Twagala mwetonde nga mufuluma eggwanga Uganda. Twagala mwetonde nga mukwata obuyinza bwa bannayuganda nga muli mu bbuwaayo mu butongole. Awe eggwanga ligenda kukkiriza okwetonda kwammwe. But that hypocrisy words, that hypocrites. Mukulu Museveni, you have been a hypocrite since 1980s. You have failed to fulfill all the agreements you have done to our grandfathers. But right now you are standing on your two legs apologizing to their grandchildren. Ku bintu byonna by'obayisizaamu bannayuganda obatulugunyiza, bannayuganda obasse, bannayuganda obanyazeeko ebyabwe, bannayuganda obabbyeko amataka gaabwe, bannayuganda obanyigiriza okubatuusa ku kisenge. But just a word, sorry. You think in your head that sorry can fix everything. Sorry can't fix anything, Mukulu Museveni. And we want you to say sorry when you are stepping down ng'okwasa bannayuganda ensi yaabwe eggwanga lyabwe mu mirembe. But you are there preparing to kill Ugandans because they are talking about that chair gy'otuddemu. Olyeyo oli bize wetegekera bannayuganda okuba crushing okubasaanyaawo olw'okwogera ku ntebe eyo gy'otuddemu olinga agamba nti wagisikira era ya bujjajjaabo. Yaviira ddala wa Amos Kaguta ne Kokundeka be baagitondawo. Era nga buli ajogerako yenna either agenda mu kkomero oba mu ntaana and you are standing at your age. Our grandfather, you are apologizing to your grandchildren.
okay, Mukulu Museveni, your apology has not accepted by we Ugandans. By we Ugandans.